Bagamba okukola erinnya kizibu. Naye ate jjukira mumanya tuyina categories B. Tuyina erinnya ebbi n'erinnya eddungi. Tebisobola kumikisingibwa. Tosobola kubeera mubi ng'ate oli mulungi awo ofuuse na olofu. So kankati erinnya ebbi n'erinnya eddungi liriwo eryangu liriwo ezzibu. Bagamba a good name is easier lost than found. Kitegeeza okukola erinnya eddungi kizibu mu okusinga okukola erinnya ebbi. Naye lwaki kiriwo ekityo? Lwaki okukola ebbi kyangu nnyo okusinga eddungi? Lwa nsonga ebintu ebibi bituwa options mu bulamu. Ebintu ebirungi biba options zaabyo zirimu future, kyokka ebibi options zaabyo kati ono muto ofunirewo obugagga. Option enungi ekugamba kola nnyo ojja funa obugagga obw'ensibo. Tukwatagana ate ffe twagala byakati. So that's the problem. The most people option egenda n'ekugira nga mu butuufu oli bubi. N'olwokuba tewatendekebwa, tewatuuzibwa, tewasomesebwa, tewayigirizibwa. Abasajja abagagga mu Africa abasinga sente zaabwe za ddiiru. We really have really little or very few or even slim to none. Abagagga mu Africa nga yakola bukozi. Abasobola ozikola ne ziwera mwebali. N'ekizibu nti mu Africa politics alinga buli ku ssomero nti akatono omunene ne baani bonna ababuulinga. Nti in Africa when you try to grow a project that can make you wealthy, politicians won't allow it unless you're on their side. And when you come to their side, they use you as a stepping stone to rise more. As you go down more, then they choose new stars. That's the problem. Otherwise, if Africa was a good playground whereby everyone is left to play, and in CFA and Kura Kurani. Yeah? That's why I don't have a singer. Akola sente ze nga mwavu n'avaayo. Ogagga walinyo tuwa kutupo geno muli la alimu mkono gwa government yeriko. That's the problem. Aizo kwa itachiagara. Naye nga muna eba mlaka ntukutwara. That's the problem in Africa. Otherwise if it wasn't for that, Africa has talent. Yeah? No ratio. Be very open-minded. Okole rinye doji. Chizivu. Okole rinye bi kyangu. Just like the road to heaven is narrow, the road to hell is wide. What they mean by this chirichimu? Nti, for example, let's look at the richest men in USA. They have projects that are going to last for a lifetime. Never have it andika utono. Tegende. That's how we make a good name. You start something that has to just grow. Otherwise, sengo muti amatabi gali mutaka. Ngubulandira bwe waguru. Tegende. Neo ebera nsigo obulandira buva wansi noita ku trunk. Ekiti kyonna nanga wona wakalu tewali wadde dungu jerere n'oliyitamu n'otuka waggulu mu matabi ewali ebibala. Tukwatagana. But ebintu ebisikiriza ebisinga biba ne quick results. Ate abantu twagala nnyo quick results. Twagala nnyo kagwirawo. Ebintu ebituwa erinnya ebbi biba bituwa fruits ezakagwirawo. Nti kola bw'oti. Tuwe information yekwata ku mukwano gwo fetumutte gw'ofuna etaano. That is kagwirawo. They are always evil. Tebagenda kugamba nti tuwekwata ku mukwano gwo tumutte omwaka ogujja tukuwa etaano. Osobola kikkiriza watu kuwaaka kadde. Era ojja gamba afadhali mumpe etaano ejja kashi huyo mumutwale. That's the problem. So if you have a heart nga gomanyi ky'oyagala mu bulamu bwo is to make that good name. Be ready to resist from all immediate result paying project. Nsanga nyo avubuka wako mungu sofiba kwa la webati. Na chidura uche nafu nye. Na chidi chigaba chidaru. Waita u mwezi kumungu uza. Ha? Nga sila Range Rover way parkings. Ate mwana, ate mwana. Biafiza ne chari wa ngamkwa nuga fene gufa. Na mwje kubu sendi we. Bune mi wakuzayo. That's the problem. Our politicians, bagenda political positions, omuntu ali bulungi nnyo talina buzibu ali okay.
umuzungu naye na mwachi dino njagala simba muntu basi njagala bombe njagala kwa kaombi kalamba nagamba zino za kagwero na sidamu kwa simbao nalo kadirimbula abantu boku chalo kona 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 abamwa oloku basubira tabetaga deni government ne iri okay chuka ne munonyereza ako ne bitwala nadanga basinyira ke binyo munsonyiwe see the problem nti erinye bite lirwa oyezo bade mulunji all the way through no gedo ogwa mukatego ngechintu kibangalo kuwa kiri immediate the moment you fall for immediate results kambo example inzo kwa life abawala bonna abasinga oyogera naye nenga ya kulaga tafa kubyanja aha ayagalo mwe omutwalo ogwakati gwagenda okulya kugwewo dhani okuwangala nawe mubere mu vitizi mubere mu kawondo emyaka 5 bakukumi ejijja kankati bwomuwa natambula n'agenda n'omulala n'amuwa natambula n'agenda kyekivamu okumuyita malaya tukwatagana olwo erinnya lifa kyekivamu okumuyita nti yeetunda olinnya lifa tugende naawe omusajja agula ng'osasula naawe erinnya likola ki erinnya nelifa tukwatagana naye ng'obadde musajja mulungi obadde mukazi mulungi but when you start jumping from one man to another because you want quick cash gambi ebintu ebireetera omuntu ofuna erinnya ebbi bye bintu ebituwa quick gains quick results bituwa bya leero bituwa bya nkya ku makya omwana abadde awo akola emyaka gye nonna giri bulungi ne bamwetera kiddiiru n'akigwamu ne basiba bamakanika kimu kimanyi bulungi okoze ebbanga lyonna tolina buzibu bonabonabona omwana akuguza laputoopu lwokuba ya ssente entono n'akuguza essimu n'akuguza emmotoka n'akuguza piki quick deal Encha gwasibwa, encha kukubwa maulile, encha gwofuna obuzibu. We have seen big businessmen surviving. Neba muwachi diru chireto obuzibu. Erinya lene lifa, ne sente ne zigenda. Why? Because ebintu ebite erinya, bituwa quick returns. Bisi minga, nge bituwa quick returns. But actually, tezibira quick returns. Are we together? Nolichu, if you resist from things that want to give you quick returns, send me airtime, send me 10k, no mumuza. Are you after money? Or you really want to make a life of yourself? Bakuite ko mchala gundi. Oba oyagala kuite mchala bagundi. Hanzi watu ina sende bileke. What are you selling? So, in short, enya wita andiko kufa, lifa, lifa, lifa. Nawo mutima ne gufa unandiko kwako lebi ntu ntu ya itaye kubata tuno oze kuba because now you want to sell more usize nvidi utaandiko utambula tobitegera ekivamu ogendo tunula kusawa ngobude bugenze oli miaka ana olintu byokola ya miaka 18 nga bano batandika oyo mkazi ya tulemera dala dala ya vera na bwana buto anja wakarija basha sora kula bawa bali katibaba biwali mu miaka jejimu bako zibali sero dika tibaya na zifamile zao gochari mukuzungu likuono likuono ko ufunje ufusenga chigonya ko sanga ko ruma kasitaka bada maguru abili nga kasanje bakalenzi so things that ruin your reputation are those things that seem to bring you quick returns in life gokole de miaka 10 lwachira dilo ejakati nga yegendo kuwa akawumbi muluna kulumu you betraying yourself and you betraying the people who depend on you njagala omuliro omuntu obeera afunye quick money nezita za backfire that money that has no trace all the way from behind it ziza backfire kubanga gye zava ziruma ziina okuddayo gye bazitola ziina okuddayo understand kugambye nti ne politician ajja musajja mulungi mukazi mulungi bw'atandika okutula dilo afune ebyamangu awawawa erinnya werifiira amawulire gamala ne gafuluma ne gayitamu nenga lwaki so if you're after quick gains be ready for a bad name if you're going to do your work or your life in a straight line aspects of life are so many obadde musajja mufumbo balanga kusengera ku kungudo ozunga n'obwalo obuto because you want to satisfy your desire of quick sex you end up losing the public image you had. Quick gains. Njagala kusamula ogenze wegase ku mwana wabanji omuto. Ochifunye yes. Naye ebigenda okudirira byona abisobola.
Chibagamba abawala, protect yourself. Hmm? When you have sex with someone, live sex, there are some consequences you get. And you're bound to be with them yourself. Chitali nyali. Yafuna urubuto mwana wagundi. Eh? You wanted a quick gain. You got the quick gain. Now the repercussions kill the name. And they kill the name for your entire life. That's the problem. Awiri nyali omuntu erifira. Nebo likola kalungi. Chiriche wakola echiago. Chirobizbe chivayo. Wale mba noru kwe. Hmm? So, bori mba noru kwe. Baso noru kuwa kasente. We have the side of the oppressed and the side of the oppressor. Then you choose the side of the oppressor. Chibagami banga ne banga. The moment you choose the side of the oppressor, obo wendi. Tukuitila o wangwe, tukuitila o wamulu, tukuitila o mutemu. Kuwanga na waga wazungu wa ineteka. O muto noto jerega munene. You're the oppressor, she's the oppressed. O mugaga to jerega muavu. Kuwanga li privilege di dari. Meaning you're the oppressor now. Omuzungu tofu mamudugavu, ereteka jiridi. You understand? You're oppressing. So the whole country sides with the poor. Okumura gani nao inavalu ni mundu wadoli just inao kasente. So when you find a nation where the rich laugh at the poor and nothing is done. The whites step on the blacks. The small ones laugh at the big ones or the fat ones. You understand? So that one brings chaos. Chiteri nyalyo gwachi koze. Oizo nzo chukolo kuhuli na malala. Njaka lomuli lomu anawo mkaga wano mkampala. Elafu deyo ne yewana kubantu. Nasikala chechimu. People hate you. People go against you. Reason being, what you're doing is wrong. Ochukoze kwe sanyusamu kasera katono. Nechikuwe rinye be for life. That's why they say a good name is easier lost than found. A good name is hard to build, but a bad name is very easy because its actions are for quick results, quick gains, tomorrow, today, now. Why? You understand? So, when you start resisting from those, but I go quit, mvubuko yomwe simbu, tagwa mbintu ntu, mvubuko yomwe amazima, wagamba wati akola wati. You resist from things. Okoze diru nemu no. Walwa ya galo jingi na mwako gamanze. Gwe Twitter na awe. Gwe Twitter. For example, abayimbi bako la kolabo. Nibajia bayimbi basatu. Nibwa fayo promoto muna kwa atako munga. Lama imba bulungi. Na mugamba gwenye mku kwa atako inzo fogu ganga. But don't you think the public will reject you because you've betrayed your friends? Because those deals are there. Quick deal. Gamba kashida mzo kwa kwa chukumi sawazinu. Nengo kana chikumi, how can you reinvest this money for life? Bwinza nakukule mwe mazo mwoga nikula tamza nikushu nzaya gara, haina kuchukina. Are we together? No, Rachel, life is about okubera keen or kweke endeleza. Mwoga ya gara hirinye dungi, it is perfect. Siri yangu, that I will tell you, is not easy at all. But the moment you commit, you can do something about your life. Kwa dagana. Yeah? At least wachima chiganyi. Try to do more good things than the bad ones. Resist from deals. Ezozukwa quick options. That is a mistake. Mwebale nyo. Mwebale dadala.